Star Times, DSTV, GoTV, Azam, Free to Air yona yona. Nongera okubatenga mbebaza abali kutubonera ku Facebook, streaming live ku Baba Television Uganda oba osobola ojja ku simu yo wa downloadinga app ya Baba Media Group jam Google Play Store osobola okubatenga otambula ne TV yo mungalo. Eyo ni digital world je tulimu. Nongera okusasiraku afuni ekizibu onako olwaleero ngobula mutibutambwire bulungi. Tuongera okugemya Omukama Katonda embeera edaterera abafunye esanu tubayozayoza twayebakiza kuwala Mukama Katonda yebala okubatenga abayamba. Bujira okuziba onako olwaleero yombaka wa parliament owa Nakasek South Lutamaguzi Semakula agemeibwa oluvannyuma olw'okukuba enkungana oba olukungana olumena amateeka. Onaabeere n'abantu abandi abina babiri era saawa eno wendi kwogerera bali mwituda balijja kubaayo paka enaku omwezi nga 3 omwezi ogw'omwenda. Mu nsonga edifaana Jodene waliwo akandi katambi kona akaboneke ku mitimbagano nga Honorable Mwesigwa Lukutana alina olukungana lwakubye n'ebikudduko nga ebyali ni Honorable Evelyn Anite Koboko nga kiraga nti enteekateeka eda campaign kabiri mwena ayongera okuditwala waigulu. President Dr. Museveni alangirira enaku omwezi nga 29 omwezi guno lulijja lwa mukaaga. Olunaku olwo lulijja kuba lwa kuwummula is a public holiday. Tusobola okuba ate nga tusabira eiwanga lunaku lwa kusaba era akobyo nti bamunumbayo bamu compound yo. Tusobola okuba ate nga tusabira eiwanga lino erya Uganda. Ajja okwogera kitingo olunaku olwedo lwonka twafunye cases edabalo 155. Mu results edakebereibwa olunaku olwedo enaku omwezi nga 26. So edolwaleero 27 donadde tuli kubanga tuli kulindirira. Okuva olw'omukaaga saasira eweire enaku dino omuwendo ogw'abalwaire ababoneka abakeberebwa tetuli kuyika wansi wa 9. Wetutafuna 10, 9, 10, 2. So saawa eno omuwendo tulina abantu 2,279 abakalwala. Omugaite gwa abantu 28 n'abakafa. Eyo ni Uganda gye tulimu. Tuongere okuba ate nga twekuuma tunaabe mu ngalo twambale masiki twewa amabanga. Abantu mu kibuga eky'e Kampala nongera okuba ate nga mbaidukiza tyenda nkoza kigambo nti ndibalabula. Muyinza abandi okuba ate nga mu crashinga n'abakungu ab'ebyokwerinda. So ndikubasaba mwambale masiki. Oba olitambula ku luguudo osobola okugemebwa akaire kona singa onaaba ozira masiki. Yambala masiki. Oba oliva mu nnumba yo ng'olijasala luguudo yambala masiki. Oyinza okwaganizibwa wagemebwa nga toyambaire masiki. So ekiyinza okutuuka ku kyaleka kuba ate nga kiba kirungi. Obwire butyo webuzijjo onaku olwali mu studio muno ninamu omugeni ow'endawulo ali kulamuza ntebe ya bwa president w'eggwanga lino erya Uganda. Eddukira nti akasika ak'ebyokulonda einuma Kalviri okalangirira nti kalina abantu 58 abali fully nominated abaatwala empapula ate baadiiza abali kwenda obwa president ow'eggwanga lino erya Uganda. General Yoweri Kaguta Museveni emyaka gy'amaze ku 34 ali kuninkiriza 35 abantu 57 bavire okuba ate nga bamusoomooza. N'owundi gwolina mu studios tuli gyawaya emboozi egyaba mpanvu kupaka ku ssaawa 2 edda obwire bonaku olwaleero era ndijja kusaba nti otyame oikaale. Ebindu ku ebyo ensi gy'otambula ajja bitambuza atya nedindi ku nsonga dobe osubire. Nsanyusa okulaba. Ange nsanyusa okulaba ssabo. Buza kubali tulaba. Mbalamusiza nnyo mwenna abatulaba ku Baba TV. Tuli basanyufu nnyo okubeera mu kifo kino olunaku olwaleero. Tukkiriza nti tugenda kubeera olweggulo olulungi nga twogera ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana n'eggwanga lyaffe erya Uganda. Nga tukkiriza nti we tunaamalira Uganda ejja kuba ng'eraba ddala nti esobola okugenda mu maaso nefuna future ennungi. Sanyusa okubeera mu kifo kino Mukama abampeera omukisa. Omusumba Pastor Fred Mwesigye gwe ninaye mu studio. Lwaki ovuddeyo okwesimbawo okuba president? Oli musumba wafunye ekirooto bunnabbi Katonda yakugambye
olwala president atugambye nti yafunye omuntu eyamugambye nti yaloose nga Katonda amugamba tusabire eggwanga ye president olwala asitadde ku Katonda gwe okuvaayo okwesimbawo okuvaayo n'ekirowoozo njagala kwesimbawo kyavuddewa ekibuuzo ekyo kirungi nnyo naye kisookera ddala Uganda tosobola jjawula Katonda kubanga moto yaffe egamba nti ku lwa Katonda ne ku lw'ensi yange naye kati ababiwa ekitiibwa batono ekyo ekindeese wano kirungi era nakyo kyogeddeko twagala okugjawo ababiwa ekitiibwa nga batono ababyogera obwogezi ku mimwa tuleete abantu nga ekintu ekyo bakitegeeza okuva mu mitima gyabwe kati ensonga esooka ziringa ensonga bbiri esooka ng'omusumba nzikiriza nti nina obubaka obwa Katonda eri eggwanga lyaffe Uganda obubaka obwo bwebuliwa omuntu waba ayagala okubumanya era nga obubaka buno bwensuubira okutambulizaako gavumenti oba kyemigenda okuyita oba kyempita ideology oba enzikiriza kubanga omuntu oba olina okuba nga olina enzikiriza ekuleetera okubaka byonna by'oba okola so obubaka obwo bwebuliwa obubaka obwo bwe buno nti okwagala okusinziira ku kutya Katonda kwagala kwa mirundi mingi nnyo naye kuno okwagala okusinziira kutya Katonda kwenzikiriza nti bwe mba ntutte ebyobufuzi bya Uganda mu maaso bwe mba ngenda okutambuliza buli kimu so ensonga esooka yeeyo lwaki nazze kubanga nzikiriza nti nina obubaka obwa Katonda eri eggwanga lyaffe Uganda nga nzikiriza esolution yokka eri Uganda naye n'ensonga ey'okubiri kubanga ndi mutuuze wa Uganda so ndi mutuuze ensonga endeese ey'okubiri nti ndi mutuuze afaayo nnyo ku by'omu maaso by'eggwanga lyaffe Uganda so kyekindeese kubanga tulina eby'omu maaso ebijja so anyone ayagala Uganda nnyo ng'alina okwolesebwa eri eggwanga lino era nga bwenkulina aba agenda kufaayo nnyo eri ebya Uganda by'omu maaso ebya Uganda ey'omu maaso gye tulaga ssebo zezo ensonga ebbiri ssebo bwe olaba Uganda tetulina kwagala tetulina kutya Katonda nti tekibaddewo ko gwe n'ogamba kanzije nkiteekewo ekisookera ddala waliwo kyoyogedde awo bw'otunuulira Uganda oyogedde n'ogamba nti ebintu kati tebabitegeeza kati ku lw'ensonga eyo naawe okitegedde nti tebabitegeeza era bw'olaba ebigenda mu maaso mu Uganda ebintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso mu gavumenti bw'olaba ebigenda mu maaso mu opposition bw'obitunuulira obulungi n'onoonya okwagala kwenjogerako kuno okusinziira kutya Katonda tokola ki tokulaba abantu kibanguyira okwogera nti Katonda ku mimwa naye ng'ate okuva ku mutima gwabwe nga tebamutya basobola okwogera ekintu kyo n'omuntu asobola okujja n'abasuubiza oba n'asuubiza munnayuganda namugamba nti ngenda kukola kino naye ng'akimanyi mu mutima gwe takola ki takitegeeza so enkola bw'etyo si gye twagala tuleete enkola nti omuntu bw'ayogera ekintu oba tubeere n'abakulembeze nga munda mu bo baagala Uganda ate batya Katonda nga kyaba ayogera aba akikakasa kubanga omuntu yenna atya Katonda mu ye kitegeeza ali accountable to God aba akimanyi that ali accountable to God so teyeetaaga muntu mu monitoringa before you monitor nga tonaba omuntu oyo teyeetaaga mubeerako nti gundi sente tozikwatako zino tokola otya kubanga aba akimanyi nti waliwo amulaba nga gwe tonaba mulaba amuwadde omulimu president atanaba muwa mulimu ye aba akimanyi nti Katonda amulaba so akola ng'akimanyi nti alina entiisa ya Katonda mu ye ssebo muyinza okuba nga abasumba mukozeseza obusungu bwe mubaddeko president yaggalawo amakanisa tanabagaggulawo kome ne mugamba nti okay kati obusungu obwo tulina naffe katujje twesimbewo Sebo kirungi okibuuziza ekibuuzo ekyo nze nganze Pastor Fred Mwesigye sajja nti kubanga waliwo obusungu era ndi muntu azayogera ku different platforms nti sikkiririza muntu asalawo naddala ebintu ebikwatagana nga biri bya mugaso nnyo si kirungi kusalawo mu busungu omuntu asalirawo mu busungu always okola mistake newegaba maka nga munyombyemu awo si kirungi kola decision nga teyeetaagisa olina kusooka kukakkana wansi n'okola decision naye ate ekirungi ekyo ekibuuzo nze tekinkwata lwaki kubanga mu 2019 nga 23 nawandiikira electoral commission nenjiraga ebigendererwa byange by'okwesimbawo nga 3 December 2019 electoral commission nenziramu nenzikiriza okugenda mu maaso nzikiriza ebiseera ebyo wali it was before COVID wali tebannaba kuggalawo
makanisa oba ku covid yenna okujja. So my intentions and purpose byonna byanjawulo. Okay. Tebidependinze ku covid-19. Abakulembeze be tulabye mu Uganda balina history. President Museveni alina history. Yes, that is political history, military history. Muna Uganda n'agamba nti okay, ayinza okuba ye mukulembeze gwe twetaaga. Era mu Uganda tulina history eya military experiences. Tulaba abakulembeze. Olina okubeerako ne military experience. Olina okubeerako ne leadership background. Pastor Fred Mwesigye yaani mu military experience, mu political experience, ne mu social experience. Kati kyekibuuzo kirungi nnyo naye Uganda erina ebintu ebize bigibeerako n'abantu ebintu bye bazze bababuulira ne babitwala ng'amazima naye nga si mazima. Ekisookera ddala omuntu okuyingira mu byobufuzi aba yeetaagisa ki? Omuntu ng'agendagenda because bantu bangi bagamba bali mu byabufuzi naye bw'onoonya leadership oba ekyobukulembeze mu bo ogenda okisanga nga takirina naye ng'ali mu byabufuzi. So nzikiriza nti ekibuuzo ekyo nze nzikiriza bandibadde nga bakibuuza bandibadde babuuza obaddeko omukulembeze okujja wano because ne bwe twogera wano Trump talina history yonna yakufuga America oba kintu kyonna naye amaze n'afuga America n'agikolera bulungi n'ekonomi yaayo n'abantu abalala bangi abazze mu ngeri bwetyo. And at least Trump abaddeko mu history ya economy ya America. Nga business person abaddeyo bw'ato nange ngenda kwogerera ku nsonga zezimu. Kati naye abasinga obungi tebakikwasaganya naye tebakikwasa ku side ya military ne bakikwasa ku side ya politics. But omuntu okujja mu byobufuzi omufuzi mu byobufuzi okujjamu kyetaagisa omuntu nga abadde mukulembeze. Nze mbaddeko omukulembeze kisookera ddala nzikiriza nti ndi musajja mufumbo era n'empeta njirina. Nina abaana 5, nina omukyala omulungi ennyo bamuyita Fausta Nansubuga Mwesigye. So tulwaninze marriage yaffe okumala ebbanga ddene. Tubadde successful. Kisookera ddala omuntu oba tosobola kuba successful mu byobufumbo oba mu bya marriage kitegeeza kiba kigenda kukaluubiriza kubanga ensi yonna ejjudde bantu balina family n'abaana whatever ekiri mu nsi kiri out of the product ya family. Kati ekyo ng'okiggyeko ndi musajja abadde aweereza nga nkulembera abantu mu ngeri y'ebyeddiini. Anasooka kukola n'omusajja wa Katonda gwe bayita Bishop Solomon Mukonjo asangibwa Kamoocha. Namujoininga mu 2012 nembeera naye nemuddirira nga nza mumyuka. Bwe twamala n'alaba nti nanjawula okuteekako emikono nanjawula nanzikiriza okugenda okutandika obuweereza obwange era nentandika obuweereza era nze mutandisi waba obuweereza buyitibwa House of God Worship Center Ministries busangibwa Ntebe era nze musumba waabwo era mu bo nkulembera abantu abalina nkulembera abaana b'essomero nkulembera abalisingo nkulembera abafumbo nkulembera abakola nkulembera buli omu era tugenze bulungi nnyo. Recently twakabeera n'embaga ennungi ennyo emunyonyo. So nzikiriza ekirala ne musajja mukozi nkolera mu kampani eyitibwa Kaznik Enterprises Limited ebadde okumala ebbanga ddene nnyo ngikoleramu nga deputy director era tutambula bulungi nnyo. So n'olwekyo ekintu ky'obukulembeze kyo nkirina munda munze era nga mugenze kyandeese tekyandeese nti kubanga aliwo obusungu oba nti ekkanisa baazigala. What is your leadership experience? Ndabye social life, economy, business? What is your leadership experience? That is leadership. Which leadership are you meaning exactly? I mean in active politics, in serving in government and serving the people. Someone does not, that kind of history, political, I do not have it. I've not been there, but I've been a leader, categories as Zenkugambye. And there is nothing that says someone who tabadde into politics, they cannot come and do a good work in politics. Yeah. Sio aba na Uganda kibatunye bagamba nti singa Pastor Fred Mwesigye abaddeko mu parliament yanderabye ng'amanye ebizibu bya Uganda. Singa Pastor Fred Mwesigye abaddeko ssentebe wa district yandibadde atunulira district nga method oba sampling okulaba Uganda bweri. Pastor Fred Mwesigye ali kujja mu politics, ali kujja ku top position.
naye nga watandikira anaamanya abannayuganda ebizibu bisiemu anaamanya the political ups and downs eza Uganda oba ajja asooka afuneyo akadde ng'ayingidde mu bukulembeze asooka afuna orientation eya Uganda. Ekibuuzo ekyo kirungi nnyo. Ekisookera ddala tekiri ku kubeera nti nno omanye ebizibu ebyo. That's not it's good but it's not the most si ekintu ekyomugaso ennyo. Ekintu ekyomugaso kyekiriwa singa nkuleetera abantu babiri ne nkugamba nti ono amanye ebizibu byo naye ono asobola obisolovinga oba ono asobola obitereeza. That's where minzaani weyina okubeera. Ekisookera ddala ndi munnayuganda ebizibu by'abannayuganda mbimanyi singa mbadde mugwira ava mu Amerika nenzija wano then oyinza okugamba nti mba sibimanyi naye mbimanyi mbikuliddemu ebimu bi-affectinze obulamu bwange directly abamanyi bintawaanyiza ebirala bibadde ndezze ndaba ebintu ebyenjawulo n'ekirala ekyandetedde ku independence ez'ensonga ezimu ezandeese ku nsonga eyo. So nze nzikiriza si kumanya omuntu asobola okumanya ebizibu byo ng'abimanyi ng'atakumanyi nakumanyi naye ng'abimanyi naye omuntu ow'omugaso Uganda gwe yeetaaga kati si omuntu amanyi ebyo ebizibu tasobola obyogera kuva ku kimu paka ku 10. Twetaaga omuntu alina solution oba alina eddagala ly'ebyo ebizibu nti oli asobola okugyawo ebizibu bino asobola otuyamba n'abaako waatuteeka naye si nti kubanga abimanyi okubimanya kirungi but ekigasa ennyo kwe kubanga omuntu asobola okusolvinga ebizibu byebyo. Olina akusanga ng'oli wansi n'amanya nti ddala gundi talina ssente oba gundi talina mulimu. Kati bw'amala okimanya ekyo n'agamba naye nsobola okufunira omulimu nsobola okutwala mu maaso oyo omuntu bw'ato yaba yeetaagisa era aba muntu mulungi nnyo. Ekirala ndi muntu akkiririza mu Bayibuli olunaku olumu mu kitabo kya Samwiri Isirayiri eggwanga lya Isirayiri alina ebizibu byali bizibu bye Sawulo. Sawulo alina experience y'ebyobufuzi nga bwe tukyogera wano ng'alina n'eggye lyaduumira ne Isirayiri yonna ng'eri ku lulwe naye waaliwo ekizibu ekyali kiguddewo nga kya Goliyaasi oyo n'asoomooza Sawulo n'amagye ge okumala ennaku 4 nga tebalina kye bayinza kikolera nga singa ebintu bigenda bubi bagendagenda mu buddu. Kyekimu ne Uganda sawa zino bwe tuli mu kaseera akali important nnyo ak'omugaso ennyo za kyonna kye tusalawo kigenda kuba kiditamininga kinene nnyo bakisalawo kinene nnyo ekya Uganda gye tulaga mu maaso. Naye omuvubuka ono gwe bayita Dawudi yaviiyo just talina nankani yonna bw'atuukawo naye ng'alina kye tuyita leadership. Yali alunda ndiga yali alina experience ye nga gy'alina ng'esobolera ddala okukola bwe yajja yasobolera ddala kubanga yalina obuvumu yalina okukkiriza yali focused. Bw'ajja n'akyusa ebyo mu maaso n'ataasa Isirayiri okuva ku bizibu bye baali balina and eventually they realized he is one of the greatest, actually is the greatest king of Israel. So ekintu omuntu yenna asobola okukyusa ekintu oba asobola okukyusa eggwanga nalitwala mu maaso as long as they have an ideology oba kyetuyita enzikiriza. Ekyokubiri nga balina okwolesebwa, ekyokusatu nga balina mission. That is it. Kyenjagala otegeera kyekino ogambye waliwo omuntu amanya ebizibu byo naye nga tasobola bisolovinga. Waliwo n'omuntu asobola osolovinga ebizibu kasita ababbi singa baba babitegedde. Uganda yeetaaga mukulembeze essaawa zino. Uganda yeetaaga omuntu asolovinga ebizibu bya Uganda. Ku bantu ababiri w'otunulira Uganda yeetaaga muntu kusolvinga bizibu bya Uganda, yeetaaga mukulembeze ku taking over after President Museveni. Ekyo n'omuntu akiraba. Uganda yeetaaga muntu agenda kusolvinga bizibu byayo, agenda giyamba bizibu byerimu kati. So si muntu abimanyi. Of course tosobola kusolvinga bintu by'otamanyi. Bantu bangi babimanyi n'abetuze tuwulira babimanyi ebizibu bya Uganda. Obuzibu is taking action oba okuteeka ebintu mu nkola. That is the only problem. Songa kye y'amaanyi gy'olabanga ky'ekizibu kya Uganda ekisinga obunene essaawa zino. Singa Katonda akuwa omukisa n'oyingira mu ntebe gy'oyagala ogamba kino kyentandikirako. Ensonga nnyingi nnyo naye ensonga gye nsobola okwogerako eya corruption.
corruption tufiirwa sente nyingi nnyo mu corruption yalemeseza ebintu bingi nnyo eyinza kuba project ng'erina okugenda mu maaso ezo sente ne zibula oba oli n'abuzaabuza investor oba oli n'abuzaabuza abantu ba bulijjo balina okukulaakulanya ebintu ogenda mu maaso bw'olaba ebigenda mu maaso mu juzi nalina station emu gye nali ndabako nga balaga gold Uganda emininga gold naye ng'ate tayita mu mitendera mituufu abantu abatono nnyo be bali okumuyisawo bamutunda which is causing a loss eri Uganda. Bw'opima mu Uganda Transparency International yogedde ku Uganda emirundi giwera that buli lwe barankinga tulina obuzibu bwa corruption mu Uganda, tuluzinga sente nyingi nnyo mu public sector, tuluzinga sente nyingi nnyo mu bintu ebya bulijjo ebirala byonna, almost 1.8 trillion per year tuzifiirwa ne zigenda bwe zityo. So ekintu kya corruption ekyo bwe tukikoolako oba kyekizibu ekimu ku byo ebitawaanya Uganda nga byetaaga omuntu agenda okujja ng'ali serious because bw'otunuulira Uganda nga yo tulina amateeka amalungi ennyo agasobola okusolvinga ebintu bya corruption, naye obuzibu buliwa? Obuzibu buli nti implementing oba okuteeka mu nkola amateeka ago Uganda kyekimu obunafu bwe tulina, so ne kitulemesa okulwanisa corruption because tetusobola kuteeka bintu ebyo mu nkola. Obunafu bwe tulina okulwanisa corruption, whose role is that? Bwa president ng'omuntu oba bwa ffenna abakulembeze katugambe parliament, judiciary, executive, oba an individual can change that? Ekintu ky'okuddukanya eggwanga okubeera obulungi si kintu kya muntu okulwanyisa corruption, yes, particularly for that. Ne corruption kyekimu nti corruption ono omuntu omu tasobola mulwanisa yekka lwakubeera abantu beetaaga leader. Kyova olaba omuntu avayo n'awa leadership services oba ekyobukulembeze oli n'awaayo nti kankulembere project eno. Kati bw'ogikulembera bwe tuba tufunye omukulembeze nga Pastor Fred Mwesigye n'akulemberamu project eno ey'okulwanyisa corruption, kitegeeza ku boodi yange mba ngenda kwaniriza abantu abalala n'ebitongole ebirala nga poliisi, ebitongole ebirala ebikola ku parliamenti, ebyamateeka, all those ebitongole ebyenjawulo, ne tubiwa liberty buli omu ne bannayuganda ne tuba encouraginga nti bw'onooloopa omuntu oba bw'onoolaba omuntu ng'oli bw'aloopa ddala afuna reward ate ng'abeera safe. So kyetaaga kukolera wamu, ffenna wamu, corruption asobola okuggwaawo. Mu ttaamu esooka eya Musumba Fred corruption abatakyaliwo baba bagenda mwebuuza wa gyali. Lwaki nkubuuziza bwe ntyo nti gavumenti eriko for 34 years eri ku lutalo lumu up to this time balwanyisa corruption, tebannaba kusobola lwanyisa corruption. Singa President Museveni avaawo nodda mu bukulembeze, abantu abamu President Museveni bakoze nabo bw'ogenda okukola nabo ng'amagye, nga poliisi n'abantu ba bulijjo bogamba mukole unison efforts okulwanyisa corruption. Gwe strategy gy'osobola okukolesa mu ttaamu emu okumalawo corruption oba okendeza corruption mu Uganda ng'onaakikoledde emyaka 34 naye kigaanyi? Ekisookera ddala buli mukulembeze ajja ne vision ye najja ne ideology ye. Bw'oba onoonya abantu ng'olina ky'ogenda okukola weetaagisa abantu. Kati ayinayo abantu be yalonda ne kati bakola nabo ye bakkiriza nti basobola okuggusa ekintu ekyo of which time eyiseewo byonna bye tulabye kitegeeza results zigaanye. Kati ye kwe yasinzira okulonda abantu abo bakola nabo osanga we wali obuzibu, naye nze bwe mmanzize abantu bwe ngenda balondera ku kiki kye nagembu nze obubaka bwe nnina ngenda kulonda abantu nga nsinzirira ku kwagala okusinzira kutya Katonda nti abantu omulaba abayi kye bayita osobola okugenda wantu n'obuuza omuntu. Abantu abalungi ogenda ku kyalo kyamwe tebagaa nti gundi mulungi, tigundi atya Katonda. Okutya Katonda tekyetaagisa muntu kuba na ddiini. Omuntu aba alina kumanya bumanya nti waliyo Katonda yatonda eggulu n'ensi era abantu bangi oli ayinza ogaa ndi mulokole naye nga byakola tebikulaga nti ddala atya Katonda nga asobola okuyisaamu n'akaso. Naye tulina n'abantu abatakkiriza nti Katonda gy'ali naye nga basobola okuweereza mu gavumenti.
anti kati omuntu atakkiriza nti Katonda gyali naye ng'ate kitegeeza alina liba tasobola ekintu kyonna ky'aba ayagadde kubanga tatya Katonda nti gyali aba accountable to himself. Okay, njagala kumba tugendeko mu break. Kati ekiremye President Museveni, ekiremye government eriko ba minister, wiru ya president, bana Uganda. Party kyeremereddwa okukola mu kulwanyisa corruption. Gwe kyogamba ky'ekizibu kya Uganda ekisinga obukulu. Ekizibu kya Uganda ekisinga obukulu government yennyini yonna nga bweri yeremeddwa okulwanisa corruption era nga kivudde ku kulemererwa okuteeka mu bikolwa ebiteeso ebirungi ebiri mu constitution ya Uganda n'ebirala ebirwanisa corruption. So ekizibu kiri ku government yonna. Kyova olaba twagala kukyusa government. Kale nkweyanzize dasika 25 gidino diweze 26 divire ku ssaawa ndala. Pastor Fred Mwesigi ali kwenda gwa president bw'eggwanga lino erya Uganda. Ayidire kubwa namunigina ndija kuba ate nga ntegerwa okuva yali nga tuize lwaki yesimbyewo mu kibiina. Eddi ndi kunteekateeka President Museveni yedda na 10 points program mwene edde nanteekateeka ki daajo osobola okuba ate nga aguza Abannayuganda. N'akaire tusobola okuba ate nga tukyusaamu oba tutambule ne President Museveni engeri ne Parliament yali yakamuwaana yamutendereza nti buno yalwanisa bulungi COVID. Ndija kuwumulamu we n'abandize tujatandikirawo nize Samuel Mwesigwa. Webusibire ku Baba TV nge kutusibwa ku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences ly'essomero ery'obwannannyini erisomesa obusawo nga nurses ne midwives erikufuula obwenkizo obulamu bwo bwonna. Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Omuntu alabika obulungi yegombesa era na buli kyakola kimwanguyira. Yensonga lwaki omuntu afa ku ndabika ye n'eya famire ye akozesa Kyogero Herbal Products omuli Kyogero Herbal Gel ne Kyogero Herbal Soap nga muno mulimu ebirungo ng'oreza, ebbombo, kayayana, nammuli wamu n'ennamirembe. Kirungi kijjanjaba n'okunyiriza. Kyogero nakyo cream kyekizigo ekikuleka ku kkala ye y'obutonde ng'atoonyirira. Kw'ossa ne Kyogero Better Body Oil ne Kyogero Better Glycerin. Tambula n'omulembe ne Kyogero Herbal Products birungi eri omukulu n'omuto. Bisange ku dduuka erikuli okumpi ne mu supermarkets. Omusuubuzi kuba ku simu okumanya ebisingawo. Kino kye kiriko wulira akaloosa. Kyogero Herbal Products, clean your skin, open your luck. Onoonya langi ennungi ate nga ya mutindo nnyo? Tukuleetedde Legit Paint Company. Bakola langi ennungi ate nga mpanga zitesiiwuuka. Bakola eya buli kika okugeza decorative paint, silk paint, weatherguard paint, texture paint, primer, greys n'amayinja g'okumpagi. Essimu 0787 313 799 oba 0756 929 718. Basangibwa ku luguudo lw'Egayaza Miles 8 Masoli okuliraana Ambers. Legit Paint, obulungi obuwangaala emyaka gyonna. Omusawo omukugu ku buli ndwadde Profesa Mustafa Almas bin Sharif alina ebikolo by'eddagala ebituufu ebigezeseddwa ne bikakasibwa okuva mu nsi nga Saudi Arabia, Nigeria, China, India, Peru, Mombasa, Zanzibar n'endala nnyingi. Akubuulira ebizibu byo n'endwadde zo nga tobimugambye. Ajjanjaba endwadde ezisukka mu 100 omuli ensonga z'amaka, eby'omukwano, eby'obufumbo, abaami n'abakyala batazaala, oyagala mukisa oba bizinesi eziringitana, akola ku by'enkulaakulana, okwekuuma, oyagala kuzza ku mulimu, akwata ebibbe era ng'akola ne ku nsonga z'abakyala zonna. Jangu akusabira eddwa, akuwa eddagala n'amazzi g'omukisa, tojja kwejjusa. Ajjanjaba abalwadde ba ulcer, abalumwa omugongo, amagumba, ekiwanga n'ebirala bingi. Nze Profesa Mustafa Almas Sharif, Dr. for Cases. Nsangibwa na Makindya, Salama, Mnyonyo Road, Kiyumba Stage. Ku njira ya Nile Avenue, mwidde okwagala ekifo eky'omulembe ng'Enoni Bucks Motel yidde olumirwa empeereza yaffe ey'omulembe awazira kintu kyona kyona kikumala ku mirembe kuno kw'otembera ey'obwire endikayikamo
so nga iwayenda ebyokunywa eby'endawulo tulina byo mu ibala lyaife ate nga liboneka bulungi mu restaurant muno idakwagana mwimere mu bika byona byona omuli African ne international dishes bw'ojja ku bisulo byaife bino biri self-contained ate nga bya kikungu omuli double ne single bedrooms mu kibuga Idinda ku Bax Motel wonka okwagana conference hall etyamye omuwendo gw'abantu bonabona takuna buli kika kya mukolo oba akabaga otalinga wandi Bax Motel eyaganibwa ku Nile Avenue mu kibuga Idinda idda wano wonka osanukire walala n'omutima gwo iwayenda okubukinga kuba ku noti 7 noti 4 ndala 59 noti 87 kino n'ekifo kyonka. Beyond Life Engineering Company Limited tukuletedde enkola emanyiddwa nga Wash Alert System. Enkola eno ereeteddwa n'ekigendererwa ekyokutumbula ebyobulamu okwetooloola eggwanga lyonna. Wash Alert System nyangu okukozesa, ekekkereza amazzi, nyangu okulabirira ate okugifuna weetaaga ensimbi ntono ddala. Okuyita mu nkola eno eya Wash Alert System, abantu abasoba mu 100 basobola okunaaba engalo awatali kusimba nnyiriri wadde. Abagikozesezzaako bagyenyumirizaamu ab'amasomero, amawoteeri, abategesi b'emikolo, amakolero na buli muntu yenna enkola eno gyetaaga. Tukubire ku namba noti 752886 oba noti 772886. Tutumbule ebyobulamu nga tuyita mu nkola eya Wash Alert System. Hello? Dude, United on fire. United? Rashford is unstoppable. Tell me you have DSTV, Eddie. Do you know that I get more than 20 live matches on any given week from the best leagues in the world? La Liga, Serie A, the Champions League, the Premier League. Oh, what about that? Do you have Premier League? No, we don't have that. Eddie, if you're going to spend it on the best football in the world. Get an HD decoder, a dish kit plus installation, and 1 month of DSTV access for only 159 shillings. Enoni Baba TV obusoga bulayire. Webuzibire ku Baba TV nge kutusibwaku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences ly'essomero ery'obwannannyini erisomesa obusawo nga nurses ne midwives erikufuula obwenkizo obulamu bwo bwonna. Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Kale aba Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences mbebaza mwebala okututamu empiya okuva ku mwaka paka ku mwaka bano basomesa obusawo sectors edendawulo oyenda kwidandaba kola makerenda kola sirapu kutabula idagala kubaga muntu byona mwana wajasoma obusawo akinkuke era wali buseyi mu igombola lye Nakalama district y'Ebugweri babasimbya amakanda etendekero lino weliri mukibugandi bese kye Kampala idawa n'okusawo building wadakusobola okubatengo ya Ghana ya face Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Era zena tuli mu ndogerezagana naye imwe munabanga mukuba nti yajo osome busawo mwida kubona nga wanomvirewo njiri nsomye busawo ku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences no mwaka oguli kuida mbenga mbawereza eno ate nga zena ndi musawo so butinze we najire eyo iwoka ali kubakunisha osomo nabo likola ki program webuzibire nize samo omwesigwa omwerezawo mu studio zina Pastor Fred Mwesije ali kwenda bwa president obewanga lino erya Uganda. Abantu bali 58 baona bana bavireyo okwesimbawo tidde obashyaga nti President Museveni kulu no baboyinenga munafu ino bave bamwesimbewo tidde baboyinenga Uganda buteikwetaaga redeemer aginunule tidde oba buli omu wabonaire obusobozi okubona nti yeetaaga okwidda okwesimbawo oba parliament yagonzaamu amateeka yasimula buli muntu eyalinga eyo mwalingawo nga muli kulindira parliament egonzeemu muboine President Museveni nga munafu oba naakaire buli omu kabonere ku nti katuufu mwedde mwesimbewo. Nzikiriza nti akaseera ke katuufu okujja okwesimbawo sinti kubanga parliament yakyusaamu oba de baako byekola byonna amateeka gasigala geego
naye nzikiriza nti bannayuganda balaba nti akaseera ke tulimu nga wali bwe nayogeredde balaba nti akaseera ke tulimu kano kasalawo kinene nnyo ku by'omu maaso bya Uganda. Kitegeeza Uganda emabega bwebadde ne gyeraga wanjawulo nnyo, especially ku kintu ky'abavubuka oba omusaayi omuto okugenda mu maaso n'okutwala eggwanga lino mu maaso nga bakolaganira wamu n'abantu abalala abakulu. President Museveni yabisa guidelines eza okutangira ekirwadde kya COVID. Singa gwe wali president, biki president bye yayisa nga gwe tewandibitaddewo? Ogamba nedda singa nze nali president sino sanji kitaddewo. Ekisookera ddala ekintu kya COVID-19 tekyali kizibu kya president nga president, kyali kizibu kya nsi yonna. Kyakosa abantu bangi, kyakosa ensi nyingi, kyakosa companies nyingi, kyakosa families, kyakosa abantu. Kati singa nali president nga nzaaliwo, ekisookera ddala engeri gye nakirabamu nandisibye borders ezo kuba tetwalina bulwadde mu Uganda, ze nandisoose nensiba, then naye munda mu Uganda abantu nembaleka ne tuba nga tutambuza ebintu ebyenjawulo, abantu ne baba nga tebayise mu kye bayitamu. Era ne president yasiba borders. Ne wano bamala ne batuteekako kafyu ow'enjawulo anaakosa abantu. Olowooza lwaki baali batugabira emmere ey'enjawulo oba nti tunaafuna emmere tunaakola kati ebintu bye baateekawo ebyo bantu bangi baakosebwa because of that. Tekyali kiteeketeeke bulungi, maybe kyagwa bugwi, naye nze engeri gye nakiramu kuba tetwalina keesi yonna. Ate bwe twamaliriza nga keesi ezizze ate ne batuta. So nzikiriza ali nandisoose kukwata borders ezo wano bannayuganda ne tuba nga tubasensitizinga kye balina okukola naye nga bagenda mu maaso. So president aliko olaba nga yakola nsobi ey'okuleka boda abantu ne bayingira. Saagala kuansaringa bintu bye, yamanyi lwaki yakola ebyo, naye nga nze boda nandibadde nazisiba. Kafyu wali togiteekawo? Kafyu mu ggwanga munda nali sobola giteekawo kubanga tetwalina buzibu obwo. Kati ate emmere mbanga bayakinga abantu olwedde bagirina esobola okutambula mu borders ez'enjawulo. President yayita abantu bamuyambeko baleete obuyambi, ab'emmotoka, ab'emmere enkalu, ab'esente. Naawe wandibiyise? Kubanga nga kyenkugambye nti bw'oba tosibye eggwanga, bw'oba munda tolisibye, abantu ng'obalese bo bongere nga bakola trade waabwe, basuubula, abasobola okwetuusaako ekyokulya, basobola okunywa amazzi, basobola okubaako business nga kati bwe bakola bwe tuli. And then oba teweetaagisa kukola ki kubawa mmere oba kukola otya, kubanga baba basobola obyetuusaako. Ekyokubawa emmere n'okuyita abantu ab'enjawulo okuyamba kijja ng'okoze nga kye yasalawo n'agamba no kateekawo lockdown, teekawo kafyu, buli omu sooka omusigale wano, temugenda kutambula saawa ezita emmotoka tuziganye, byonna ebyo. Awo abantu walina okubateerawo, era omukulembeze walina okuyita abantu ab'enjawulo okuyambako. N'ekikulu bwe baleeta okuyamba ate byavaamu nga bwe baali basuubira bannayuganda, kyekibuuzo ekyandibadde waabwe. Okuta border trucks ne ziyingira bwe bityo, president yatuwa ensonga tetusobola kubeerawo ng'ebintu ebimu tetubirina wano. Gwe wandibaddewo otyanga eggwanga wasibye borders nga teri kiyingira, ng'ate ebintu ebyo twali tubyetaaga mu ggwanga. Bwe ngamba okusibawo border, maybe kyesinyonyodde bulungi, bannayuganda bo okubanga bafuluma, ekyo kyentegeeza ekyo freely moving, n'ofuluma n'okola otya. Naye ku border okwo oteekawo ebintu ebyetaagisibwa okukebera abantu abo ababa bayingira mu Uganda, kubanga tebaba bangi. Avuga truck abeera omu aleeta ebyamaguzi, ate kibanga bali bantu nti boda oba ogigadde lw'abantu, naye bano abayingiza ebyamaguzi nga trucks abo bangu omuntu omukebera n'omanya, then n'omukkiriza n'ayingira, bw'amala oba obulala n'abeera awo ku boda abayongerayo trucks ezo zitwala mu Uganda ne bazza. Bwekyo oteekawo system ng'eri systematic abantu mwe basobola okukolera, kiba controllable awo. Okay, ndikwenda kuva ku nsonga da COVID-19. Era singa niwe president saawa eno mu mbeera eno gye tulimu, wandikibwa ine nga kiri wise okujja mu maiso n'okuteekateeka akalulu ng'akasiko ekebyoku nayo kava Nevis roadmap wena mwoli kubira campaign, but saawa eno embeera ekyankalaine
kyandibeerewo isi nga pulezidenti wakoba otuwaire embeerera eti ayi tujje mu kalulu. Ekisookera ddala akalulu kennyini sifa abasoose ensi endala nazo zibadde mu problem za covid ne zironda, so tekirina nnyo buzibu as long as ng'otaddewo measures oba ebyetaagisa ebyo n'ogamba nti bwe tuba tugenda kulonda tutya, abantu bagenda kwekuuma batya, kubanga oli okusooka twajjanga okulonda ne mubeera mu kavuyo, ne mujja nga muli bangi ne mubeeraawo, bwe mutuuka okubala obululu era ne mubeerawo nga muli bangi, abagenda okubakera abagenda okukola ki. naye ku luno abantu oba obasensitizinze oba obagambye nti nedda tugenda kulonda, kubanga sirabawo kigaana kulonda as long as kuba si buli omu nti alonda nti oba abaana oba ki, abantu abalonda be balonda. Yeah, it is big, but abagenda okulonda baba balina space, a place, ekifo mwe bagenda okulondera. Kati kitegeeza ekifo ekyo mukitegeka bulungi ne muteekawo abagenda n'abantu ne babawa meters nga science bwagamba, Ministry of Health yawa, ne babeera mu layini zaabwe amala okutiikinga ng'agenda, elections zigenda mu maaso. Ekyo tekisobola kugaana kulonda kubeerawo ssebo. Kale, ali ku Baba TV owakati wegeeta ku nkweyanziza. Oli program webizibire ninze Samuel Mwesigwa mukwano gwo wa bulido muwabuzi wa government yatasasulwa ayogera ensonga edda abantu wewansi. Nina Pastor Fred Mwesigye ali kwenda kwa president w'eggwanga lino erya Uganda alisabe mu abana Uganda kalulu campaign ndikalituuka but nebina ebirowoozo era tuziranga eryetwawula discussion nakunoonya kalulu because tulina otambula ne discussion lino paka President Museveni yaida n'ensonga 10 points program iwedde na nsonga ki enkulu doli kwenda okulaga abana Uganda singa muntu obukulembeze nti bwenje otambuza Uganda. Ekisookera ddala bwe bampa obukulembeze bw'eggwanga lino nina ebintu bye ngenda okukola ebyenjawulo. Ekisookera ddala mba ngenda kye tuyita manzize kunze zikendereza ddala nga zitwala services eri abantu tebazikoze lwa ngeri byabufuzi naye nga bazikoze mu ngeri y'ebyenfuna. So mu manifesto yange eyo bw'osomamu ojja kusanga nti nze mu manifesto ngamba tujja kukendeeza districts okuva mu 10+ gye ziri okuzireeta ku 62 ne constituency ezo zireeta ku 62 awo. Bw'okikola bw'otyo oba osevinze sente nnyingi nnyo oba osevinze almost obuwumbi 10 buli mwezi ze zibeera obuwumbi 120 buli mwaka zosobola okuteeka awalala kuba kiyamba eggwanga. Enfuna yaffe si eri awo nti yamaanyi nnyo. Esebo ogenda kolesa tteeka ki ogenda kolesa palamenti kubanga districts ezokendeeza waliwo abaka ba palamenti abali mu palamenti abazikiirira ate nga buli tteeka lirina kuyita mu palamenti mubaka kyagenda okugamba nti tukendeezeeko eyange abazi ogenda kuyisa tteeka obeere nga dictator nga president. Kati natandise ngamba nti nina obubaka oba ideology oba obubaka bwenzikiriza nti ngenda kutambulizaako gavumenti yange. Gavumenti kitegeeza n'abantu bonna obubaka obwo buliwa kwekwagala okusinziira kutya Katonda. Okwagala kuno kwekuliwa kwekwagala okuteeyagaliza kwokka, kwekwagala okusobola okusaddaaka kye tuyita sacrifice. Kubanga bw'otunula Uganda kati abantu bangi abali mu byobufuzi baagala eggwanga libeesaddaakire, so si bo kwesaddaakira ggwanga. So singa omuntu ajja n'ekirowoozo nga naawe mazima ddala okiraba kubanga akubba abalala era bw'obawulira boogera nabo bakimanyi nti kikola ki nti ebintu bino ebirala tebirina nnyo gye bitwala Uganda saawa zino. Actually bitutwala mu kusaasaanya sente ezikoze zitya eziyitiridde. Kati so nzikiriza nti bwe manzize mu bufuzi
ne ideology eno kwemba ntambulira buno okwagala okusinzira kutya Katonda nga kulimu okusaddaaka oba kulimu okwagaliza ekintu ekirungi kuba tuba tutunulidde eggwanga lyaffe twagala ligende mu maaso twagala Uganda edde mabega so abantu bano nzikiriza nti kubanga oba olina okuleetawo kyetuyita reforms oba ojja n'oyogera ku reforms ez'enjawulo ezisobola otutwala ku kukendeeza districts zino so kyemmanyi abaagala Uganda abannayuganda bagenda obbalabira abo banagamba n'omusajja ekiteeso kyaleese kirungi yeah, I'm expecting them to support me, even MPs to support me who have the lab because yeah, njagala kwogera bwenti nti kubanga aba MP abasinga bino babitwalanga mirimu abasinga obungi sigambe nti bonna kati bagutwalanga mulimu gwogulya naye twagala bagutwale ng'okuweereza eggwanga singa omuntu akulembera janagana naye kati wano okuweerereza wano kirina bwe kitukozesa kati kufunira awalala wonookola otya kati creating other opportunities gye musobola okukolera so kiba kiyamba kati bo babaganye kyesuubira nti bajja Ghana kubanga nzikiriza ndi mukulembeze mulungi nsobola okwogera ne parliament nsobola okwogera nabo nsobola okwogera eri bannayuganda ne mbalaga ensonga zino era buli omu ayagala Uganda tasobola Ghana biteeso birungi bya Uganda bwe kiba kiganye nga baganye then tusobola okukizza mu referendum abantu ne basalawo okay obadde wakampa ak'ensonga bbiri public administration okureducinga ku administrative expenditures ensonga endala ensonga endala ey'amakulu ennyo okujja kwange njagala nsitule abantu abali ku level abantu abaavu mbaleete ku kye batuyita middle class middle class be baliwa be bantu abali wakati w'abantu abagagga ennyo n'abantu ate abaavu ennyo omuntu omwavu ye muntu atasobola kwetuusako bintu bya bulijjo atayinza kubaako kyakola kyanjawulo nnyo okubaako okukulaakulana okulyawo okutonotono nga kuyamba famire ye naye middle class eno ekola etya middle class tukkiriza nti bwe manzize bagenda n'ebintu byengenda okukola ebyenjawulo ebigenda okuleetera abantu okuva mu bwavu okubaleeta mu middle class eno nga basobola okufissawo ku kasente basobola okusindikako eri bajjajja mu byalo basobola okwetuusaako ebintu ebyenjawulo basobola okwetuusaako ebya bulijjo n'abagagga mbaagala naye nze okusinga nzize kusitula bantu baavu bano kubaleeta mu kifo mwe basobola okweyagalira mu Uganda ng'okwolesebwa kwange bwe kuli nti eri Uganda that eggwanga erikulaakulanye eri obwakatonda abatuuze mwe beeyagalira kwolesebwa kwange eri Uganda esebo akadde nina katono waliwo akubuuziza wano ask him about service delivery after reducing districts genda kikola otya kanfune abali ku masimu hello Maina gaife niyo sinzire. Hello. Hello. Hello, amanya gange nze Zafo. Yes, sir, Tessa. Nkubidde okufa bweyogerere. Yes, sir. Njagala okubuuza omukulu oyo ayagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti. Ati sawa ino talaba kikeetaagisa bannayuganda kike baagala lwaki yavuseeyo nga naye alina abantu omuntu gwe balaba gwe batunuulidde asobola okuleeta enkyukakyuka ey'omuggundu saawa eno lwaki ye alowoozezza okujja mu biseera bino ani oyo gwe batunuulidde numbers katugeza abavubuka balina omuntu gwe batunuulidde asobola okukozinga change entesa yange kale nkweyanzizza ali gyatuyiramu lwaki yova ku muntu abantu gwe balingirire ate kabiwe nawe edda weesimbawo hello amaina gaife niyo sinze wangi ssebo essebo Tessa ndikubuuzako omusajja oyo yessebo buuza kati ebintu byawazekwenya tetubimanyi wadde yanani tetubimanyi lwaki tatuyambako naffe nekifuna kye nebutebu okay tukweyanziza ab'ebutebu operation evacuation tebabimanyi lwaki tobayambako ali ku simu hello
Amanya? Ese Buteesa. Emmanuel osinziddewa? Hello. Kale, nja kusaba nti olwakaire okuba isimu Teesa, ife tuba tukugemye. Hello. Hello. Yes, sir. Amanya nze Kawuma. Kawuma osinziddewa? National Agriculture Policy ajogerako ki era ku bigambo bya credit financing ey'abalimi abo okufuna credit okusikula ebyobulimi nakabyogeddeeko ebintu ebisinga obukulu obukitesewo ebisinga obukulu bannayuganda basinga obukulu bannayuganda balabaki bakubaako eggwanga lyaffe lyalimi kale obufunze kankomaawo ebibadde bingi Kawuma. Kale kanfuneyo owundi mulala yenka olwakaire ali ku isimu. Hello. Amaina gaffe niyo osinzire? Yese Buteesa. Hello. Kale. Mukasa Henry Entinda yena akobye nti yogera ku service delivery abana Uganda kibasinga okuba atenga benda. Namumbya Rebecca ali bukiri akobye nti oja yogera ku nkolagana your foreign policy oja kolagana otya n'amawanga agakulire ine wano asembyeyo Aisha tataire kuyavire yakoba omukulu Aisha wandise message yompanvu ino dagisomanga soke tuirenga mwapo olwakaire. Kati kanziremu omwami ono ayogedde ku bya agriculture bw'okebera mu manifesto yange mbyogerako era wali ku kintu ekimu kyembadde ngenda okukola nga kireetera kubanga wansazeemu naye nga kireetera abantu bano abaavu okujja mu class oba mu kyetuyita middle class nga basobola okwetuusaako ekyo. Kati ekintu ekyo mbadde ngenda kikola nti manifesto yange bw'ogisoma baŋŋamba nti ku bajeti ya Uganda ebitundutundu 15 ku bajeti ya Uganda bangenda biza mu agriculture kubanga saawa zino biri ebitundutundu 3 n'obutonyeze nga 7 bebiri mu sente ze bateeka mu zigenda mu byobulimi. Naye bwe mmanze ngenda kuddira ebitundutundu 15 mbize mu agriculture ntya nga ngenda kukola bintu biriwa. Tuba tugenda kutereeza amakubo, tugenda kutereeza ebintu ebyenjawulo. Amakubo ago gayamba abantu okutuusa ebintu bino ebyobulimi ebyabwe gye bagenda obituusa. Naye ekirala tuba tugenda kwongera amaanyi mu gye tuyita cooperative bank abantu gye basobola oba abalimi gye basobola okwewola ssente. Pastor Frederick, ekizibu ekibaddewo mu Uganda allocation ya funds ebeerawo naye accessibility y'abantu ku funds eziri allocated wewali obuzibu kyabannayuganda kye baagala kati nga operation with creation ekintu kiva mu government nekituuka ew'omulimu wewakyali obuzibu. Anti kati ekintu ekiriwo wansose nondeka nennyonnyola ekyokedera ebintu byonna omuntu nga government egenda maaso bakola nabo bamataringa kyova nagambye nti walina okubeerawo ideology omuntu kwatambulira abagenda okukola naye kwe batambulira baweereze eri abantu. So toweereza wekoweereza n'abantu kati abantu abaliyo ekyekimu ekya corruption ekyo tebajja kutuusa bintu biri gye binagenda tebajja kukwakya nagemu nekizibu kiri mu government system bweri. Kati wantwogera ku government ezze nga Pastor Fred yagikulembera bajja kunenyanze singa eba tebibaddeewo naye kati njogera ku byengenda okukola bwe manzi zeewuŋŋanze so saga kutunula bunafu bw'abana abaliwo. Kati kyembadde ngamba nti kyekino that mbangenda kuddira tuba tugenda kwongera amaanyi mu development bank eyo abantu basobole okugenda okukola ki okugjayo ssente ku rate entono nnyo bagende mu maaso n'ebyobulimi byabwe. Ekirala omulimi bw'aba alimye nga katugambe alimye kasooli
gavumenti yange egenda kusetinga nti waliwo omuwendo ogutaka ate waliwo omuwendo ogutambuka so that oli bwakwata kaddeke n'akateeka mu byobulimi aba asuubira obutakola loosi amagoba ge gayinza okuba amangi ennyo gayinza okuba in between naye nga tewali loosi gavumenti ng'esobola okukola etya tujja kubanga turegulatinga nga kasooli waaba omungi katugaye kasooli nga tujja ne tumugulayo ne tumureservinga bwakendeera ne tumonga awo tuba turegulatinga prices ekyo ekintu bwezityo like that sigazizayo dakike muwumbawumba kati ekirala obudde tebumaze naye abyobulimi byentunuulidde ennyo ku kimu kyentunuulidde ennyo okugjayo bannayuganda okuva wansi okudda mu middle class alo kyakye bambuuziza batera okimbuuza nti lwaki ovuddeyo kati waliwo akoze ati abannayuganda abavubuka batunuulira Bobi Wine lwaki toli mabega wa Bobi Wine mukole change kati nze njagala kugamba bannayuganda that bw'oba onoogoberera omuntu ebintu bino oba omuntu wagamba nti mukulembeze omuntu ono alina okulaga ebintu bino wammanga omuntu ono alina okulaga okwolesebwa kwe eri eggwanga oba gwamugobera nti bannange okwolesebwa kwange kwe kuno nga nze bwe ŋŋambye nti okwangira eggwanga erikulaakulanye eri obwakatonda abatuze mwe beeyagalira ekyokubiri alina okulaga kye tuyita ideology kwe bagenda okutambulira bonna bagenda omukolera oba bagenda okukola nabo okutuusa ebintu ebirungi eri bannayuganda abantu kwali kwe batambulira kati ideology eyo nze mbagambye eyanga ideology eriwa nti okwagala okusinzira ku kutya katonda kujja kuyamba nnyo abantu betugenda okukola nabo nga tuddukanya gavumenti ya Uganda okutambula obulungi ekirala obumalirivu tomala gakeera noga nti ngenda kwegatta ku muntu because waliwo kye tuyita nti nga 2021 ewedde oba kye tuyita aftermath ng'ebintu biwedde ekyekiddako kubanga mba mulina okugenda mu maaso kati so abannayuganda balina okulowooza kusukkuluma kwekyo ne batunuulira ekirisembayo Trump we yajja mu buyinza yayagala okugyawo Obama health care singa gojja mu buyinza waliwo amateeka agayise ku mulembe gwa president gogamba nti lino ndijjawo olw'obudde mangi oyinza jasimenya nga tonnyonnyola naye ogamba kino nkijjawo ebintu byenzijjawo ekisookera ddala byenzijjawo kyekintu kya kiyite ntya kyekintu kyokwagala kiyite ntya akati ng'ekintu kyokwongeza nga bwongeza districts buli saawa ekintu bwe kitunze sandi kikkiririzaamu bannayuganda bannange mbaagala nnyo mbakubiriza nti bwe muba mulonda mutunuulire omuntu ng'alina message ddala ng'osobola nawe oginnyonnyola omwana wo osobola nawe ogyennyonnyolera osobola ogiroota ng'ate message eyo eri achievable ng'omuntu olabira ddala nti ejja kukyusa Uganda ekirala mbadde mbasaba nti ng'omuntu alina n'okwolesebwa ng'osobola okukulaba so tuleme kulonda lwa kintu kyonna naye tulonde omuntu alina okwolesebwa eri eggwanga lino omuntu alina entiisa ya Katonda mu ye kubanga Uganda level kwe tugenda kyetaagisiza ddala abantu abalina entiisa ya Katonda mu bo okutwala eggwanga lino mu maaso mbaagala nnyo mutuwe support abantu baffe bali eyo banoonya signatures ez'enjawulo mu districts ez'enjawulo so fa tukola bulungi naye era twetaaga endala twetaaga support abasobola otuwa support mutuwe support ku mikutu gyaffe gya social media kwetuli ojja kusangako ennamba zosobola okukubako kale tukweyanziza otuwe support yo kale kweyanziza ninze Samo Mwesigwa tijja kuba tenga nswika wano ebisinga ku bino birinde makonde gaife ku 3 olunaku olwaido lata ese kyebazinga babusoga fomvu w'ebyanda n'ebyanda webisibire ku Baba TV ngekutusibwaku Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences ly'essomero ery'obwannannyini erisomesa obusawo nga nurses ne midwives erikufuula obwenkizo obulamu bwo bwonna. Lubega Institute of Nursing and Medical Sciences. Enoni Baba TV obusoga bulayire.
International Institute of Health Sciences, located at Mainlombili after Delta Petrol Station on your way from Jinja City to Iganga, is a licensed private healthy training institute. We train healthy professionals and carry out other healthy related businesses. We have program courses like Certificate in Nursing, Certificate in Midwifery, Diploma in Nursing, Diploma in Midwifery. For certificate courses, you must have sat for O-level and got passes in biology, physics, and for diploma, you must have done A-level with passes in biology and 2 subsidiaries in chemistry, physics, food and nutrition, plus mathematics. For more information, please contact us on 0787 30 21 81 or visit our website www.iihsginger.sc.ug or info@iihsginger.sc.ug. International Institute of Health Sciences, training for quality services. Bulamu Masters bakuletedde ebyokunywa eby'omulembe okuli Bulamu Masters kombucha nga kano kafe abakyala Reza Wine Mulondo ono akola ku baami abanafu Bulamu muzuri sana kuzaamu amaanyi ne Bulamu Masters banana tonto ebyokunywa bino bikolebwa mu mmere y'obutonde omuli obutiko omulondo n'omuwemba era nga byakakasibwa ekitongole kya UNBS bisange mu supermarkets ne mu maduuka gonna wano mu ggwanga. Omusuubuzi tukubire ku noti 779 482 161 oba noti 7 noti 1 noti 53 3 noti 8. Nywa ekyokunywa kya Bulamu obeere mulamu. Welcome to Roy Kim's Industries,